Zibe Bright ngono ya mutendesi wa Universal Soccer Academy yomu kubatendesa abaleesa abaana okubaddukira n'ebikozesebwa mu kuzannya n'ekigendererwa eky'okulaakulanya ebitone. Bino biwaweereddwa enunwe Kalungi owa Kalungi Foundation era Kazibwa agamba musanyufu nnyo okubaddukirira n'ebikozesebwa nga kino kyakubayambako kubanguyiza mu kutendeka omusaayi muto. Ndi musanyufu nnyo olwa enunwe Kalungi kyatukolera nti at least buli mwaka abakochadiza abaana abalina ebitone nga tete balina mwasirizi most especially nto yaba abaana abo balina ekitone nga balaba abasinga naye ebitone bye balina bikoma olw'ensonga nti n'abazadde babeeramu omuzadde asobola yadde n'omukola ki n'omuprovidingira akagato. Enwe Kalungi ng'ono yaddukidde abaana n'ebikozesebwa mu kuzannya agamba kino azze akikola buli mwaka n'ekigendererwa eky'okulaakulanya ebitone mu ggwanga. Ono agamba kimuluma nnyo okulaba musaayi muto abalina ebitone eby'enjawulo nga tebalina bikozesebwa ekiyinza okuzingamya ebitone byabwe. Goolo yaffe kulaba nga tuleeta abaana okuva eri ne bajja wano ne bayigira wano ebiriwo ne kwegamba kiyambolinga bali okujja wano nabo ne balaba ground ki ekigenda maaso then abali wano tujja kusobola okubatwala eri omwaka guno twabadde ne baagala okujja naye twasobodde baleeta naye omwaka ogujja tugenda teekateeka tubaleete wano bajje bayige balabe ku bannaabwe wano. Ate ttiimu ya Bosa FC esitukidde mu bwannantameggo ow'empaka z'omupiira eziteebwamu ttiimu okuva empigi eziteekeddwa omubaka Hirale Kiyaga amanyiddwa nga Hildaman. Omwaka guno nasobodde okukola n'ensevinga ku kyensevinga ne tufuna ambyulensi egenda okuyamba ku bantu baffe ne ndowooza nti tetulina giisa mu kimugunyu wabula tugiraga abantu bannanyiniyo so ne mbayita wano ate tukozese n'ebitone tubeere nga tumalako omwaka mu ngeri kwegamba abalala baba basobola okujaganya naffe tujaganye olw'ekyo ekitono kye tulina n'okwebaza omukama tumazaako omwaka. Eno okutuuka ku kino ekubye ttiimu ya Rudo FC golo 2-1 mu luzannyo lw'akamalirizo. Bosa FC eyawangudde empaka zino yavudde ne Seddume Wente ale ttiimu ey'okubiri n'efuna emitwalo 5 kyokka ttiimu 4 ezatwa ku mutendo oguddirira ogw'akamalirizo buli emu bagiwadde omujoozi. Ate muzannyo gwa Rudo ttiimu 12 zizetayimu mpaka eziteekeddwa mu kirokole Kawempe zino nga ziteekeddwa n'ekigendererwa eky'okufunamu abazannyi abagenda okuzannya mu ttiimu ye Kawempe mu mpaka za Rudo eziri ku mutendera gw'eggwanga. Ssentebe w'ekyalo kino Joseph Kibuga ategeezezza nti eno engeri y'emu yokka gye bayinza okukuŋŋaanyamu abavubuka okusobola okubaggyamu ekyamakulu. Twatandiseewo kaweefube w'okulabika nga tukumaakuma abavubuka abo ebyemizannyo edda omutindo gwe byaliko si gwe biriko kati kiri ku muteekateeka zaabwe kiri ku mitwe gyabwe nti ebyemizannyo mulimo nabo baagala batuukeko e China bavuganye n'abazungu bavuganye n'abachina tebasobola kubuuka bubuusi kugenda China wabula balina kubeera nga batandikira mu tournaments nga zino. Ttiimu egenda okuwangula mu mpaka zino egenda kubuukawo n'ekimeme w'embuzi kusa n'ebirabo ebirala.